Abuterevu ku BBS Telefine yennyini yaffe obwakabaka obwa Buganda kugamba nti osiibye otano munango mulungi atulaba ate era mu kiseera kye kimu ng'owuliriza eddakiika eriemu eyakeegaana essaawa 2 ez'akawungeezi oba ez'ekiro kya leero puroguramu eno eyitibwa amaaso ku ggwanga omwanjuzi omutesitesi nze Stephen Danstan Busuulwa ndi muzzukulu wa Namwame Gwama akwagaliza byonjagaliza amaaso ku ggwanga puroguramu tukutambuliza amaaso gaffe ku ggwanga lyonna ne tutuusaako ebiweetaaga okumanya n'omanya n'oyiga n'otegeeza abalala n'osanyuka bamu balaba kusanyuka ye papaasi yaffe wano ku BBS Telefine. Bingi ebigenda maaso mu ggwanga ne puroguramu eno kutuusibwako aba Harris International company ekola ebyokunywa bya Reham. Mulimu bakola Reham Cola, Reham Fun Time, Reham Fun Fruit oyo soda, bakola amazzi aga Reham no water, bakola Ona mango juice, bakola Ona apple juice, bakola Rock Bull energy drink, oba bakola coffee malt. Ono katugenda kunywako olunaku lwa leero. Coffee malt ono kakaawa kalina na alcoholic tekatamiza okanywa buli mbeera ya budde kiro misana kawungeze enkuba etonnya oba kumakya agenda ku dduuka supermarket eguli okumpi ogule coffee malt bya Reham. Ekyo nga nkimaze nkujjukiza aba Water and Homes Uganda bano nno bakugu mu kukola biodigester septic tanks. Biodigester septic tank ene yawukana ne septic tank zino endala traditional ezitwala gu space ogunene ezirina okubeera nga zinuunibwa mu buli kaseera. Eno yanjawulo eri maintenance free tewunya ate tunuunibwamu. Akazambi bwagenda wansi afuuka amazzi n'agenda mu ttaka eyo n'abeera absorbed. Kakati kyolina okukola kiri kimu genda ku Water and Homes Uganda bakole biodigester eno olumba bamala dozizimba waleeta waka ne bapima etwala akafo katono nnyo fuuti 3 etandikibwako gwalina essomero alina kampuni alina awakaawo alina ennyumba z'abapangisa asobola okweyuna biodigester eno kuba ku simu nooti 753 engineer 293 0753293 engineer ulega ajja kukolako bulungi obagenda ku office iri ku Nur Emporium building eri ku Mengo Hill Road ng'ova ku roundabout ekatawa ku Safi ng'oyambuka eno opposite n'omuzikiti ogwo ojja balaba bulungi. Nsembyayo gwe ayagala omwami ayagala okunyuma ng'oyagala kwambala onyume suuti tie masaati ngato name them genda ku Friends of God Garments basangibwa ku Namaganda Plaza omwaliro ogwokubiri edduuka F17 F17 ojja kwambala onyume. Olunaku lwange olusoose mu mwaka ku Telefine eno mwaka guno 2017 njagala kusooka kukulisa nakubaza Katonda akuyisizza mu mwaka 2017 n'akutuusa 2018 n'akutuusa mu guno abakosefu basaasira abafunye ebiwenyeko mafe bazibwa abayita mu kusomoozebwa ate muggwa mu maanyi. Mu studio kawungezi ka leero ekiro kya leero nina Lord Mayor wa Kampala Haji Council Salongo Honorable Elias Lukwago bitibwa bingi Salongo ate Haji ate Council ate Honorable Lord Mayor Salongo Elias kwaniza ku BBS Telefine nange nkusabula muse kuba nabazaana n'abantu bakabaka batulaba mwenna ku lutimbe gagadde Telefine yaffe balamusizza nnyo n'embayo zaayo z'abasobodde okutuuka mu mwaka guno 2019 nembasaasira ebizibu byonna bye tuyiseemu ffenna awamu ate era ne twebaza Omukama Katonda atusobozesezza okubanga tutuuka wano wetuli kuba tetuli nnyo lwakuba tuli bagezi nnyo naye lwa busobozi bwe ate era lw'amaanyi ge. Abafiiridde mu mwaka ogwo bangi n'abakoseddwa mu ngeri ez'enjawulo tusaasira famire z'abo abafudde era netubasaba Mukama Katonda abasibe ebimyu ate era nga abakubagize ffenna atuteekereteekere enteekateeka empya ez'omwaka guno 2019 gwe twolekedde. Right. Anjala kukulisa omwaka oguwedde. Amiina. Nange kulika. Amiina. Guyise bulungi. Ate n'agamba nti tugenda kuba mutoki mu mwaka ogwo ku luuyi lw'omusonga z'ebyobufuzi ne ku Stay Hall oluvannyuma ate tulabe ebiki bye tusuubira mu mwaka 2019 guno gwe tulimu. Mpozi andaba waliwo abannabyabufuzi abakyali mu poliisi ez'enjawulo bakwatibwa wiiki ewedde wamu ku Boye Moses Bijirwa munnakibiina kya DP wa People Power yakwatibwa ku lwa 6. In fact nali mukyaziza ku radio ne meya bali mwezo ne Moses lutumukasa kufuluma wabweru awo ku top radio nga kabangaliwe eryawo jeke ne zirima ne bamuyingiza akutuka kakano ali Kawempe poliisi e Kawempe leero meya we Kawempe Sserunjo Emmanuel Dr. Asibeewo naye tebasobodde mujjayo. Tulinze nkya poliisi bagamba bakuma mu bantu omuliro omulala Julius Katongola ali Katwe
naye wiiki namba gikulungudde mu kooti rule of law general ndi naye n'abalala bali mu CMI bangi betuliko just kwambala nkofiira myufu nga musango kati bakusanga n'enkofiira bakusanga n'olugoye lwonna olumyufu nga bakutowa baluuza baguyita kati musango eggwanga wetuli bangi bali mu CMI abalala bali makomera ag'enjawulo tukuluba nabyo lwadde sikodi etakkirizibwa gyebalowooza gye bagamba nti emenya amateeka eggwanga we lituuse. Bintu ki ebikulu byolabye mu mwaka 2018 gwe tukubye amabega ebikoledde n'ebitakoledde nga omuloodi wa Kampala national? Well, kyenyiza okugamba nti omwaka bannayuganda boolesezza obuvumu bw'amaanyi kuba byebizibu byebya bulijjo naye ekinzizizaamu amaanyi n'essuubi bwe buvumu bannayuganda bwe bongedde okwoleka mu 2018 ono gwe tumazeeko yadde sinti bataddemu bakoze ekimala okulaba nti embeera tugyetaasaako naye we twaviira mu kutigaatiga ssemateeka 2017 okuva olwo tebaddanga mabega okukyusa ssemateeka 2017 okumutigaatiga bamutigaatiga era ne bajjamu akawaayiro akaali akakulu nga tumalako omwaka 2017 naye bannayuganda bagenze mu maaso n'okulaga obumalirivu ku saidi eyo tufunyemu okusoomoozebwa okwa by elections ezo zibaddemu okuleetamu okusoomooza okubeerawo enjawukana zibadde sitali nnungi ku saidi yaffe abaagala enkyukakyuka mu ggwanga ku saidi yammwe abavuganya abaagala enkyukakyuka twagala nkyukakyuka mu ggwanga kubanga waliwo atayagala nakubeera mu bukulembeze naye ng'agamba njagala nkyukakyuka so kati tojja muteeka mu bavuganya waliwo abavuganya abaagala ebifo waliwo abavuganya ebibiina by'obufuzi naye waliwo n'aba civil society waliwo ba religious leaders waliwo n'abafuzi abantu abakinoomu kakati mu mbeera eyo nti twafunamu okusoomoozebwa kw'amaanyi mu by elections ezo era kyensuubira nti ffenna twakufunamu ekyokuyiga kinene kyetujja okwegasa nakyo mu mwaka 2019 kubanga tezaabaleka kyekimu tezaatuleka kyekimu tujja kukkiriza zibadde nnyingi ezibaddewo naye nga tezaatuleka kyekimu mu saidi endala era eya security yeyongedde okweraliikiriza omwaka okuva lwe gwatandika gwaggulawo ne zebayita kidnaps oba okuwamba abantu mutwalabira wa Susan Magara oyo yali mu mwezi gwa 2 kakati n'okutuusa paka abakyatemulwa nga mwe muli Kirumira n'abalala Kano Ibrahim Abiriga n'abalala naye nga high profile eyasemba yaawo oba akyasembyeyo yadde nga n'abalala bangi abatemulwa naye eddoboozi ery'amaanyi eryali lisituse mu kulwanyisa ebikolwa ebyekko mu ggwanga mu poliisi okulwanira obwenkanya mu ggwanga generally Kirumira n'agugenderamu kyannaku nnyo nti tufuna okwennyamira nti yadde ebyo byonna bibaddewo bannayuganda tebannafuna buweerero era oba tebannafuna kuguma nti oluba oli awo gavumenti eneekwata ku mbeera eyo kubanga byonna bize byogerebwa nga byongera kuterebula bannayuganda ddala ebyogerebwa Mwami Yoweri Museveni nga wabaddewo enjega ezifaanana bwe zityo era tuyingira mu mwaka 2019 nga bannayuganda emitima gibali mu kifuba buli omu toga nti buli omu gamba gwe ne banno b'omanyi kuba bannayuganda abafo kati ndoza tugenda kwera 4 million tuyinza boogerera bonna nti buli omu mutima gumuli mu kifuba
ndi mukulembeze gamba nze nga Saalongo kati okujjako ngugamba okujjako ngugamba nti nazze kwogera nga nze Lukwago Saalongo naye mbanga njogera nga Lord Mayor w'ekibuga Kampala era nayise Lord Mayor ati ninako mandate oba obuvunaanyizibwa bannayuganda bwe bankwasa okubeera eddoboozi lya Kampala era bw'otunuulira emirimu gya Lord Mayor namba emu kubeera political head omukulembeze ow'okuntikko mu kibuga Kampala so bino byenjogera sisamwasamwa nabyo soogera byange ng'omuntu naye njogera ebyo ebizze mu kumanya kwange era ebinvunaanyizibwako nga Lord Mayor nkubuulira nti bannayuganda kale nja kugamba abasinga obungi emitima gibeewanisa olwaki olw'okubanga nti embeera ya security gavumenti erabika ng'eyagiva mu ngalo okusinziira ku bibeerawo abantu abazze batemulwa ne engeri gavumenti gyevaayo okugamba nti katugenda kwaŋŋanga ebikolwa bino naye ate ne biddamu ensonga lwaki baleeta kamera mu kibuga kyo bingi nnyo oluvannyuma lw'okuttibwa kwa Ibrahimu Abiriga President Museveni yagenda n'agamba nti tuleese 10-point program okukola ku security naye bye yafulumyawo byonna mbulira nti waliwo enteekateeka bweti byagamba ne car tracking systems bwe bagenda ziteeka ne ku boda electronic number plates basobola okuzitrackinga drones mu bbanga elements eziriko ebyaka bino biki installation of cameras ng'okibuuka lwakuba zo weeziri kituukako ku ekyo ekiriwo lwaki oyagala kisembyayo kituukako ne bagaba baleeta emitwalo 24,000 egyabairo DU mu kibuga Kampala ne bakola recruitment lwakuba tetumanyi gye bali kati bali ludda wa training egenderawo era biki ebigenda mu maaso ekyo simanyi naawe kakati mu ggwanga mu kibuga amagye ge baayiwa wano mu kibuga Kampala ddala ku lunaku Honorable Bobi Wine yali adda okuva mu America ng'oluvannyuma lwa embeera yali mu Arua ey'obwerende nga bwe wagiraba mwe mwavaamu Arua 33 amagye agaayibwa mu kibuga n'okutuusa olwaleero mangi agaliwo nga gali muleeya agayoola abantu agatadde bwe njagala okutegeeza ku bantu basatu banna boolaba oyinza okwesanga ng'omu wa security abatamanyiddwa bitongole ki bye bavaamu guno gwe mwaka muwalaba security agencies nga zivaayo n'omusajja ne bajja ne bakalakala n'emmundu ng'ebya firimu lwe baakwata kawooya mu kibuga wakati misana gwaka n'okutuusa olwaleero abaamukwata ne bamutulugunya ne bakola bye tebakwatibwangako kakati aba security eyo teba security so nzijja ku kya kamera nti kamera bagamba zaateekebwamu toga nti gamba nti zaateekebwamu then olyokoddeko kyoyagala okugattako bagamba 3,000 mu 4 mu something ezigenda okubeera mu kibuga Kampala mulimu mmeka system mwami Yoweri Museveni gye yalonkinga wano Enatete baki abagimaaninga baki nze simanyi gwombuulira era ebivuddemu biri luddawa byowulira nti kakati twalabyeyo kino mpozi nakudde bagaa nti balabye anyakula akasimu mu kamera zalabye anyakula akasimu kakati njagala ombulire nti waliwo intelligence report evuddeyo ezze ku kamera netuyamba okukwata abamenyi b'amateeka ku nsonga za security bwe bati ezo kamera si gwe gusoose kukyo gamba zireeta in fact emu ne bagireeta ne bagiteekera ddala na ku ofiisi yange nga nkyali kulanda ni kyembazi wali so ezo kamera tezibayibaaza era munayuganda talowooza
nti eyo security embeera ey'obyokwerinda yakwatibwako kamera zimaningibwa abantu bano bennyini b'omanyi abalina obuzibu nabo bennyini ng'abapoliisi omusaala nga tebasasuddwa basula mu nsula mbi nnyo nabo bennyini balina ebizibu ebibatawaanya ebiri eyo. So eyo security system era bali mu security abakugu bakugamba security system si hardware naye kikulu ennyo software. Kakati mbulira embeera ekuwa essuubi nti abapoliisi embeera yaabwe yakyusiddwako bweti. Mbulira nti bongezeddwa omusaala balabiriddwa bulungi welfare yaabwe ennungi babawadde kibayita motivation. Mirundi mingi tugize tusanga nga batugamba nti abakola ebikolwa ebyo basangibwa mu poliisi. Era ojja kunzikiriza nti bangi boolaba kati babateekawa sigamba nti bayo musango gw'abasinga naye bali mu general court martial abaki abaggulibwako emisango baki wali abantu ba bulijjo civilians bakitatta yes civilian bakitatta naye nga nezo zaali okuziriya forces zaabwe is a system naye nga bagamba bali mu unit ya flying squad. Yes, unity ya ne commander yenyine wa flying squad n'abalala sigamba nti ddala bazze emisango kubanga bakyawozesebwe naye eri bw'atandika okulaga nti system yennyini eya poliisi yerimu obuzibu ng'ate ono poliisi agikozesa mirimu gya kukuumira ye mu buyinza nga bw'obiraba ebikolobera ebigenda mu maaso then omanya nti waliwo obukyamu. Right. Wafulumirako ku lukalala olumu olw'okuttibwa oba okujja mu budde byakomawa bakusonyiwa era obuwoza lwaki baagala okujjawo era obamanyi baani sigowekanoona bukasiba nti wegambye nyina kwogera ku lwange nzekka kati simanyi wali bagakuta lodi meyo balukwago lukalala olwo abantu wabalaba abaali bawerako abaliko abamu nono abalaba nabyafuza abalala civil society so mwali kintabuli n'abeddiini kintabuli kyenkugambye nti mwagezaako okudiginga dipa kyenkugambye nti bw'omalako omwaka ng'okyassa weebaza mukama katonda oyise engalo mu maaso n'ogamba nti alhamdulillahi rabbil alamin mukama katonda weebale kubanga tomanyi kiddirira. So eryo eggwanga teriba ggwanga nga muli mu nsi nga basobola okufulumya threats bwe zityo nga bwe zize zifuluma ne zituukirira kubanga abalala bonna babadde bwe batyo. So tuli mu ggwanga nga buli omu tomanyi kiddako ku side eya security. So kyabulabe nawuliriza nnyo obubaka bwa Mami Yoweri Museveni ku bumalako omwaka atubuulire kyekiddako. Waliwo essuubi yawadde ku nsonga eyo eya security. Tegeeza nti bagenda kunyinyitira kulaba nga ebikolwa ebyo tebiddamu. Kyekyo Ssaalongo Erias Lukwago Honorable mwaka 2018 Kampala City Council Authority Executive Director Mukyala Musi yakubira baayi n'agamba ngenze yayitako ne mu office nga n'atera okuwaayo office yevuddeko n'akusiibula. Ki walaba mu ekyo ate nga gw'omu kubaasanyuka nti tukuwonye simanyi oba wawona Idi oba wawona Mukyala Musisi bakuletedde Mwami Andrew Kitaka oba ali acting oba n'afuuka substantive nkubira tooki mu ebyo bibiri Musisi ava ku Kasehoro akulekawo bakuleetera omulala. Nabannyonnyola era njagala okukiddamu nti ensonga lwaki najaguza nakinnyonnyola era njagala okugiddamu si kuba nti nyina effubitizi oba nyina empiiga ku mukyala Jennifer Ssemakula Musinga omuntu nedda eyo si nkola yange. Abawangadde nange abakolaganye nange bamumanyi butyabwe nyina omutima omugazi
ogwagaliza buli omu omutima ogw'obuntu bulamu. Naye ekintu kye bayita empire gye yali azimbye mu linnya lya Jennifer Ssemabulakula Musisi ng'ekolapusinze ku ttaka. So you are celebrating the collapse of the empire? Gwe tokimanyi. Yes, the collapse of the empire gye yali azimbye. Gwe tokimanyi kiki ekitegeeza. Olwaleero mwami Yoweri Museveni bw'alizayininga kyogaba bannayuganda tebasanyuka. Bayinza obutamwagaliza kibi ng'omuntu kuba balintu bannaddiini bantu. Naye omuntu agamba empire mwami Yoweri Museveni gy'azimbye ewedde. Kaakati mukyala Jennifer Ssemabulakula Musisi yazimba ekifaananyi ekya KCCA nga buli kyonna ekikolebwa ne batandika okukituuma ye Ebya Musisi? Eti ebyo bya Musisi. Tulafuubana, tukola enkya n'eggulo, tuli mu kitongole awo tukola, naye n'osanga oli ng'akubuuza naye mmwe ebyammwe biriwa mukozeewo ki? Ne mukwata ne mutuula ne mugamba nti bajeti y'enguudo eri ssente mmeka, ne mutemaatema bajeti y'enguudo, ne mukwata ssente za World Bank ne mugamba nti zino zikole ku nguudo bwe ziti ne bwe ziti. Nti oluguudo Bakuli Kasubi lubi nnyo, naye wakyaliwo ate abasuubuzi abakolera Kasubi tubateekereteekere tuti. Oluguudo lwa Makerere Hill Road okuva ewandege okutuuka Ennakulabye lugaziyizibwe. Oluguudo lw'e Bukoto, enguudo zonna z'oyogerako Portbelo n'ewalala zonna katugenda kukola ku luno olwankulukuku Bunnamwaya. Sente zawedde World Bank twamaliriza. Tugenda kukola ku luguudo olw'Erukuli Nanganda. Tugenda kukola ku luguudo olw'okuspia paka eri Ntinda Luddawa. Tugenda okukola ku luno lunyino olwa Sentema. Ebyo nanga tubimaliriza. Katuguluba n'emyala okulaba nti omwala ogwa Nalukolongo guno World Bank yo sente zitaddeyo twagala kaliza compensating abantu. Tuguluba n'ekyo omwala gwe Nalukolongo kuba kati target endala. Twamaliriza drainage master plan katukolagana ne World Bank. Ngamba tulina okumaliriza okulaba amataba gano bwe tugalwanyisa. Ne tutuula ne World Bank ne tukola drainage master plan. Ne tutuula ne World Bank ne tukola climate change action plan. Ne tutuula ne European Union, actually ya European Union, si ya World Bank. Ne European Union. Ezo zonna flyover zolaba zigenda okukolebwa. Ne tutuula ne JICA, basiiba tutuula nabo. Kyolowooza ffe meetings otambudde ebweru okoze etya. Ebyo byonna tubeera mu ebyo. Ebyo noyogera byaki? Lwaki mbyogera? Nomaliriza oli nagamba kati okoze eki? Nti ebyo byonna n'abituuma nti bya Jennifer. Kubanga bataddewo ekifaananyi nti Jennifer yekagunywa, amini yekagusunda, yekagutunda, yekagunywa. Ng'ate system si bwekola. Nti system ekola nti ffe tutuula ng'abakulembeze ba policy makers, tutuula ng'abakulembeze ne tukola strategic plans, tutuula ng'abakulembeze ne tuyisa budget, ne tukwasa mukyala Jennifer ng'executive director kuba ye separation of powers. Ne tusigaza gye bayita hands off, eyes on. Yes, hands off. Bw'abanga assigninga contracts ezigaba civil works, emirimu egy'okulima enguudo, egy'okuzizimba, ez'okukola ki, ffe tetukola, tetusayininga, tetukola ki. Kati oguddako gwaffe gwakola accountability, kumusaba accountability, ti leeta accountability. Kakati ebyo ndala babimutuuma. Kakati awo n'ateekawo ekifaananyi ekyo nti ye yakola, era gavumenti ya Mwami Museveni ne muterawo ekifaananyi ekyo, era naye omanyi bagamba bakinaanisa akyagala nga buli nnaku olugira muba mumaliriza projekiti eno n'adduka n'agironkinga. Kubanga omukolo gulina okubeerawo, twali tulina okulonkinga ezo zonna enguudo, kati Makerere n'adduka n'akwata n'ab'e Makerere university, tumaze okuzimba buli kimu mu university n'adduka ne balonkinga. Jennifer akoze kino. Traffic signals, traffic signal nga tutegezeddwa nako. Traffic signals ezo z'omanyi z'olaba ezo. Tomanyi meetings zonna ze twatuulanga buli kimu n'abakulembeze ab'enjawulo. Kyogamba mu Kampala bano bonna abakulembeze be tutuula nabo ba councillors, ba mayor, baani bakola ki? Kakati ebyo byonna tumaze obikola nga yajja ng'abyetuuma. Kati yempa yakola pusinze. Yes. Kugamba Ssaalongo Erias Lukwago ne banno okusuna endongo okuzina kasajja ku mutima lwa butasharinga credit. No. Credit azitwala eka ng'ate mukoze mwenna.
omusajja omuganda n'ozina Saalongo Empire mpuliriza nti tukoze emirimu nga tugikola ate n'ogwaffe omulala n'aguzingamya ogwa accountability nga bwe mugamba alipoota ziriwa kubanga alina obuvunanyizibwa okulipootinga gye tuli nga tutuuza enkiiko mwe tulina okutaganjulira byakoze nti twayisa budget bweti ne bweti twayisa project bweti ne bweti etuuseewa sente zino ne zino budget yatandika eri mu 5,662 lwakuba kati bazze bagisala we tutuukidde wano mu mwaka gwe tugenda 2019 yawo eri 3,379 imini ate ze esalibwa naye nga tugamba tutemye ensembi bweziti kaka tubuuza nti leeta accountability leeta reports n'abaga talinnya mu nkiiko 2018 yenna talina lukiiko n'olwauthority lwalinyemu omwaka mulamba nga teffe tuyita enkiiko 2017 yakoma mu February. Imagine okuva February wa 17 okutuuka 2 wano wali zaining talinya mu nkiiko talinya mu lukiiko kakati oyo aba mukulembeze eki abalala bonna barasisi bajja betuyita enkiiko ne minister ngajja minister atalabikako naye foyo ali eri bweru wa kitongole temufaako era tetulina accountability ffe kuba yalina budget ye eri separate ajja ku accountingira parliament kati ono gwe bazizaawo singa Jennifer ye yabaddewo kitaka omanyi oba amulondera kitaka okufuka acting oba okufuka kifo kiri kyeyabaddemu luli abaddewo nga director by the way nga ne mu nkiiko ajja naye kitaka singa abadde nga Jennifer bw'akola omanyi kati press conferences singa ze yakatuuza katandikirawo katandikire mwami ando kitaka omwaka 2 omanyi omulizo Saalongo simba wakati wetukomawo Lord Mayor Mulodi agenda tubuulira ku ngeri gy'alabamu ED acting ompya mwami ando kitaka tovaawo BBS Telefine amaaso ku ggwanga nze Stephen Danstan Busuulwa. BBS Telefine amaaso ku ggwanga program Stephen Danstan Busuulwa akwagaliza benjagaliza nzeni mu studio wa Lord Mayor wa Kampala omulodi Saalongo Elias Lukwago tukuba tochi 2018 2019 bikibye tusuubira okulaba njagala kwebaza Harris International Water and Homes Uganda wamu ne Friends of God Gamets abawaayo obudde ne ssente okulaba nga bakutuusaako byonna byewetaaga okumanya tugende kumula nga omulodi mubuuza ku ngeri gy'alabamu mwami Andrew Kitaka acting ED Kampala KCCA mu kaseera kana akatono ke yakatula mu ntebe mu dakiika 3 we yalondebwa sali mu Uganda era nali mirimu emitongole nsoose Morocco mu lukiiko okwogera ku refugees n'okulaba protecting aba migrants kati ebintu ebyo ebimu tembiraba naye nga nalondebwa n'okuteekebwa ku lukiiko olw'Afirika yonna olw'ensi yonna si Africa yokka olw'ensi yonna Mayors Migration Council eyokukwata ku ba migrants n'okulaba ku ba refugees wano bangi nnyo betulina era kati DRC enkya bagenda kulonda ba refugees abalala bagenda kweyongera wano naye bangi bayiika wano mu kibuga gavumenti ebafaako batayaya nga we baagala tewali nteekateeka ze bateekebwa ne batandika bonna okuyiika mu masomero malwaliro n'ebirala kakati nsonyiwa ebyo byonna bigenda wateekebwa ku lukiiko olwo ogenda ne ba migrants in fact kye nasookerako kwe kuteeka ensonga y'abaana baffe abakubibwa abadduse wano olw'embeera ebbula mirimu wano mu kibuga mu Uganda bbula oli mirimu libatutte egindi mu nsi z'abawalabu basange Dubai basange Jordan Yemen Ruddawa bali eyo Sharija bayitirivu kakati naye nga batulugunyizibwa gendo labe ennyonyi Emirates ne Qatar buli nnaku batikka bato kakati ezo ensonga ze zimu nga ze tuliko zendike Morocco n'endala ze nalike France obalondera mwami Kitaka na America obalondera mwami Kitaka sinaba kumulabi etya mu kaseera kano sinaba kutuula naye kumwetegereza omumanyi kubanga abadde director okuva ku ntandikwa naye y'omu ku ba civil servants abakozi abawulize abatuufu
abamanyi okukola emirimu gye bateekeddwa okukola. Sigamba nti atuukiridde kuba bingi ebibadde mu kitongole bye tutaganjula ebikyagenda maaso ne lipooti ezigwa mu kitongole kye nga sibirambulukufu. Tujja bitunula mu saagala byogererako wano, tukyabyetegereza. Naye bw'ogenda n'enkola ye nti ye civil servant omutuufu agamba nti nze mpuliriza bakama bange nga executive director nti oli wansi wa lukiiko olukulemberwa Lord Mayor. Programu zonna z'oteekeddwa okuteeka mu nkola zirina kuva mu lukiiko lwa Lord Mayor. Bakama ba executive director be baani? Lwe lukiiko olukulemberwa Lord Mayor. Be bakama be. Kigenda kutandikira ku Mwami Kitaka bwe kibadde ne kwoli. Bwe kyali badde ne kwoli naye kye nkugambye nti awabadde n'obuzibu. Nga ye ngusobola n'omuyitaano n'annyonnyola ye programu civil servant wawa annyonnyola programu zize. Nti nteekateeka okola bwe nti mu kibuga bwe civil servant. Awatanyonnyola nga mukyala musa, banyonnyola nga executive director wa KCCA. Kankubuulire. Nga nabo n'onyonnyola nga Lord Mayor ku lw'ekitongole. Omanyi authorities ze tulina mu kibuga mu ggwanga lino lyonna. Omanyi authorities. Naye ku police matters oyinza okuleeta gundi executive director wa authority yonna. In fact accounting officer nannyonnyola nti ye programu yawe. In fact siyagala nagenda mu authorities kubona accounting officer nga kaawo. Oyinza okuleeta kaawo Wakiso n'atandika okungamba nti ze programu yange eri bweti ne bweti oba kaawo wempijo wemukono. Kakati ebyo byonna Kitaka tumusuubira okubanga ajja kuba wanjawulo okusinziira ku byabadde ajja akola. Naye lwakuba nti system ebawaganyaza ye ekyaliwo ekyo kye kituleetera okuga nti maybe banaamukyusa mu nkola gy'abaddemu n'akyuka naye mu nkola ye ne wano okuva lwe yalondebwa ndowooza kati awezezza omwezi naye sinnamulaba nga ali mu butaala kujja wano ku show kati n'omuyita wano n'atandika kunnyonnyola nzize nankuba mpya ngenda kukola bwenti ne bwenti civil servant waawa. So mukyala Jennifer abadde bw'atyo ng'ayagala nnyo okujja annyonnyole. Olina Lord Mayor mu kibuga Kampala, olina abakansala, olina bameeya abakule, onona ki mu byobufuzi, oyogera otya ku police matter kubanga eyo ye rolo y'abakulembeze abalonde. Eyo ye rolo yaabwe. BBS fine. So Kitaka katusuubire taakyuse mu nkola asigale nga ali muwulize eri abakulembeze abalungi naye okujja kwe katono nnyo kenyinza okwogeramu nti ye omuntu mulungi naye nnondewo gye yalondeddwamu eriko akabuuza. Lwaki ogiteeka akabuuza? Minisita talina buyinza. Minisita wa Kampala alina obuyinza okuteekawo acting. Alina buyinza. Etteeka lirambika bulungi nti public service yeronda executive director. Public service. Tuleme genda eyo nga lunaku lulala. Nga public service ewa president. Naye nze ebyo sifuddeeyo. President yalonda ng'ayita mu public service. N'ebyo nze nkugambye sifuddeeyo katumulabe entambuza gy'agenda okutambuzaamu emirimu. Nakulabye mu bifaananyi nga oli ne Honorable Robert Kyagulanyi yakyaddeko mu makaago ewakaliga wali oyambuka n'owetamu n'oweta. Mwabadde naawe oyanirizibwa. Lwaki tondeka nenkubuuza kyenjagala. Ssaalongerya Sirikwago lwaki nkubuuza kino? Okay, nange njanirizibwa. Nawe oyanirizibwa. Nange njanirizibwa naye kino kyanjawulo kubanga gy'otabeera njagala kubeera franka naawe. Ssaalongerya Sirikwago, Kano Dr. Kizza Besigye, Honorable Betty Nambooze mwannyinaze mbu mwefunyiridde okulwanyisa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ne People Power. Mbu Lukwago Ssaalongo nga Dr. Besigye akyali ku ballot talina gw'ayagala muntu ayagala bantu gwe bakuŋŋaanirako mbu agenda kunyeenya ku ntebe ennene. Kakati why I'm asking you this kuga kyewuunyisa omuntu gw'omulwanyisa gwe ne Dr. Besigye ne mukyala Nambooze mbu ate okukyala mu makaago kireetawo okubuusabuusa nti bano babadde ku pulaani ki? Kiki nali nkoze ekyolaba nti kiikyo nti nwanyisa muganda wange kubuulira byenzijja ku ground byojja ku ground damu kakati nga sinaddamu kiri muganda wange Bobi Wine lwe yakwatibwa ne banne Mwaluwa oluvannyuma ennyo ne batwalibwa mu General Court Martial ne baleetebwa mu military barracks.
bwe nakulembera awo bwe nayi team eyagenda mu Uganda Human Rights Commission. In fact bwe twali mukabira naye amazinga ngolaba embeera ngembeera bwe twagenda mu milita nga tewambuuza nti Lukwago gwolwanyisa atono nyeki wano sakulaba safuna mukisa kwogerako naawe naye kati mufunye kati 2019 wali mpise kubanga ndowooza bwatwalibwa mu military court martial no mu military barracks e Makindi nze omu ku basooka omulaba wali n'okunnyonnyola eggwanga biki bye yaliko embeera gye yalimu era nze omu yakwata akakiiko ka Uganda Human Rights Commission akakulemberwa medical gwa ne tugenda ne ttiimu y'abalooya abalala era abalooya bonna be naliko nga nze ndi senior nakapracticinga amateeka emyaka 20 ne tukulembera mu ttiimu ne tugenda ne tukwatagana ne family mukyala we Babi muganda we Edia we ne tugenda ne tuyingira ne mulaba ne tuogera bingi era ne tuvayo ne tutambuza olutabaalo ku front ezenjawo naye ne wekyo saali kireese kubanga lwaki ombuuza ebyo nti aboogera biki omanyi waliwo ebigambo ebyogerebwa ebyanjwanjwa era fe abamu abawangaalidde mu struggle ebyo tebituyigula ttama ate tebitwewuunyisa ate tebitulemya kugenda mu maaso na struggle kuba tumanyi ababyogera time etuuka ne bibakalira ku munwa kubanga omuganda agamba obulwadda okuyisa ku malaalo ganyoko ng'ofuulwa obulwa ku kyalo so obulwadda bwolwa ku kyalo okulwa ku kyalo kukumanyisa enkuba gyekola ki gyeva nti entalo struggle zino ez'okununula eggwanga lino tugiwangaaliddemu tuyisa mu bintu bingi tubimanyi so mu ngeri eyo oba onafuyiza nnyo yinakwekerera nali Dr. Bwanika wana bedi y'omukuba kiŋŋamba singa waŋŋambye saali maze na budde oyo Lukwago ne Lord Mayor Lukwago ne Dr. Besigye babinnyo balwanyisa omusajja waffe ate nga kulinamu essuubi nkuwaddeyo omu kakati malirizaako ŋŋende ku kirala muganda wange Bwanika musaasira nnyo kubanga abantu abafaanana nga ye omulimu gwe balina bannayuganda bagenda bajja gulikodinga era bali gubajjukiza mu maaso awo omuki omulimu gwe baliko Bwanika n'abamu ku bamufaanana balina omulimu gwe beefunyiridde okukola ndi mugumu nti tebajja kuguggusa beeyina ekifaananyi kye beetimbye mu bo balwanirira region bingi bye tumanyi ebigenda mu maaso bye sijja kwogera naye ebyo tujja kubireka so ekiri ekyamuganda wange kukyalirako kutuula wamu sigwe gusoosa okwogera sigwe gusoosa okutuula sigwe gusoosa by the way nga lwe yajja ne tutuula mu ofiisi ewange ku City Hall tewaaliwo mbeera yonna nti kiki tutuula ne twogera oba embeera yonna we tuzze tutuula naye wangi n'abalala kubanga leka nkubulire tuli baana bandeemu ate embeera etukyunyiza wamu tewali anyumirwa mbeera eno ate tewali asobola kununula ggwanga lino nga Lukwago oli bwomu oba Besigye oba Bobi Wine oba Nambooze obaani eryo eggwanga tekisoboka so mu mbeera eyo era ababadde balowooza nti bajja kutema oluwonko mu mbeera nga beyambisa embeera eziriwo ekyo tekijja kusoboka of course okusomozebwa kubaawo nga gye natandikidde ku program nti tulina okusomozebwa okwokulonda wakati mu struggle nti wakati mu struggle wabeerawo by elections kati ziri ezaaliwo zaatuleeteramu okusikaŋŋana omuguwa naye oli n'alowooza nti ekyo ajja kikapitalizingira kuba ajja kikozesa okwongera okutema empompogoma Uganda erimu side bbiri era tuze tukyogera side ey'abanyigiriza n'abanyigirizibwa so bwe ntuula ne muganda wange bwe tuli mu kkomera erimu ndowooza sikyali badde na nsonga nti eryawo ewawaaza amatu ezo entuula zijja kubaawo nnyingi n'enteekateeka programu ze tujja okutambuza zijja kuba nnyingi Ssaalumirias Lukwago njagala kukubuuza ku mbeera eriwo waliko legislator mbaka wa parliament
olw'embeera eriwo kakiiko ka commissions, state authorities and statutory and state enterprises kosase aka Honorable Abdul Katuntu ekisanja kiggwako. Speaker yalagidde babongere bamalirize okunoonyeza ku Bank of Uganda bakola alipoota yaabwe. Leader of opposition ne banne ndowooza baaganye nga balaba nga tekijja. Mugamba bano bave mu buyinza ate namwagala kweremeza mu buyinza. Embeera eyo giraba otya? Council ate nga former MP ate nga oli mu byabufuzi. Nze ndowooza ensonga eno twaligikutte n'obuvunaanyizibwa obw'amaanyi n'obwegendereza bw'amaanyi. Kubanga probe eno oba okunoonyereza okuligenda mu maaso kukulu nnyo eri eggwanga, kukulu nnyo ku mabanka ga wano, era nze bwe baakutandikawo nabannyonnyola nti yadde essuubi nnyina ttono mu kunoonyereza kuno olw'obukiiko bunzi obuzibaawo nga tebuvaamu nnyo mulamwa n'ebivaamu nga tebiteekebwa mu nkola. Naye ku lwa injustice oba obutali bwenkanya obwatuusibwa ku muganda wange Dr. Sulaiman Kigundu n'agenda e Magombe nga tafunye bwenkanya, nja kugenda mu kakiiko. Naye kati bw'owulira embeera eno egenda maaso ng'abaliko ekisanja kyabwe kiweddeko, ate sipiika alina engeri gy'ayagala okuyingiramu okugamba nti ayongezaayo ekisanja bamalirize, kituwa okwesika mu mutima. Kubanga nze Honorable Katuntu mukwano gwange nnyo, muganda wange, era struggle nnyingi ze tubaddemu naye, era nga bw'okimanyi lawyer wange mu nsonga nnyingi, nange ndi lawyer we, puliida we. Naye ensonga y'akakiiko kano bwe kibanga ekisanja kiweddeko, ekirungi ye sinnamuwulira ng'agamba titajja kuwaayo ntebe, era alipooti gye nawulidde ng'agamba nti kisanja kyabwe kiggwako nga 13 olwaleero zizino 2 nnaku zisigadde ntono. Naye sipiika kekanamutanda n'agamba nti ye ate alemezaawo akakiiko nga obuyinza sipiika tabulina, ajja kuba aleese obuzibu eri okunoonyereza okwo. In fact n'alipoota evaamu mu mateeka bayinza ogiwakanya ne baga nti abo tebalina buyinza. Ng'ate sipiika abongedde obuyinza, sipiika talina buyinza. Zino oversight committees obuyinza bulina ekibiina ekisinza majority mu ludda oluwabula gavumenti oba opposition mu parliament. Kati obuyinza bwaweebwa chief whip eyalondebwa ekibiina kya FDC. Eryo lyetteeka. Kakati speaker yali tawandiikirangako na chief whip. In fact yasooka na kuwandiikira leader of opposition. Ekyo nakyo kimenya mateeka. Naye kyensembyeyo okuwulira nti speaker kati yawandiikidde chief whip Honorable Ssemujju Ibrahim Nganda nga mwendowooza ng'amusaba, wulira, ng'amusaba nti bw'oba ojja obukiiko obujja mu lufuutifuuti bakiyita designation of committee members ne chairpersons, abakosase yimirizaamu paka nga 28 ogw'omwezi ogwokubiri. Katulinde Ssemujju kyanaddamu nga chief whip, nze siriyo mu house bagendere ku ekyo. Bwe banaaba bakikoze ne bayongezaayo, naye nga bw'abanga sipiika ye yayagala okukozesa obuyinza bw'atalina, ekyo kyabulabe. Ojja kukomaawo ku ekyo. Njagala akasembayo Bernard Fred Namasiko nkulaba Dr. Ssemujju Emmanuel Ow'Eddembe kwebaza okulambika ensonga meya we Kawempe n'abali mu diaspora bali ku live streaming. Saalongerya sirikwa kasembayo kano waliwo abantu abazze okusonga mu ntebe y'obwa Lord Mayor. Tebaagala kuvuganya Lukwago, bane baagala kuvuganya ku Lord Mayor. Haji Latif Sebagala Sengendo, Godfrey Nyakana, Frank Gashumba n'abalala. Aliwo gw'otidde-tiddemu. Muganda wange kemalirako tuve wano. Lwaki ogireese ku wasembayo? Nanti njagala okakooneko tulabe. Nze mpangalidde mu byobufuzi bino, mpangalidde mu struggles nyingi.
kati okutandika okuŋŋamba akaseera kano mu mbeera efaanana bweti nti ofunye abagenda okuvuganya bawaga nga simanyi nti oba n'okulonda kunaabaayo 2021 okulonda kuyinza obutabaayo. Ekiro njagala abali mu struggle mwenna mukimanyi nnaku z'omwezi 15 ne 16 tuli mu Supreme Court ku age limit appeal gye twateekayo kuteeka eryayisibwa okujja ekkomo ku myaka. Naye mbabuulira bye mmanyi nti Mwami Museveni bye bapanga oluvannyuma lwa ruling judgment balagako nadda nti bafulumiza akakiiko ka Constitutional Review Commission. Yes, naye n'ekirala kyenyinza okwongerako nti nze ndi Democrat. Kyenjagala okusaba abo bonna rule of law amaanyi basooke bagateeke ku lutalo lwenkulembeddemu olw'okulekawo obuyinza bwa Lord Mayor n'okulonda. Kuba mumanyi nti ebbago liri mu Parliament era waliwo akakiiko aka Kampala kokasi yaba MP aba Kampala. Mukyala Betty Kamya yayagala nnyo gikozesa okulaba nti ebbago eryo liwagirwa, naye abasinga ne bamuwakanya, naye era ne mubaamu mu kakiiko ako era abaagala okuyisaawo ekintu. Ne ngamba chairman w'akakiiko ako nti ssebo nze osaaga ebyo byonna byokola mbiraba. Akakokase ya Kampala ne muga chairman bye mukola mbiraba era enkwe zaabwe ne tuziwuttula. Naye olwaleero ebbago liri mu Parliament era ripooti bagireese. Ripooti bagireese situmanyi kiddirira ffe tuyinza ekyagenda mu maaso n'olutalo olwo. Katono nnyo nyinza okwogerako ku bali katono nnyo tufune program endala abo ba NRM Banyakana baabawummuza dda ate balatifu Banyakana baabawummuza dda babagamba nti mmwe temulina mugaso. In fact Museveni tabalabawo n'akamu n'aketonde abo balinga abaana bamulekwa abaasuulibwawo. Kati ebyo bye bagambye nti bajja bayagadde kumulaga nti muzeeyi era n'ensimbi ze yaleetanga nga tabalabya naki kakati baagala kwegaganula baveeyoko babeeko kakati ebyo simuli nnyo. Naye nze mbagamba nti buli awulira nti ayagala eddembe ly'okwesimbawo mu Kampala tusooka amaanyi tugateeke ku lutalo. Naye bali wali balindiridde buli si bagambe nsolo bulungi omulodi tunaddamu olulala neyanziza neyanzeege mbagaliza omwaka omujja omulungi Ssaabasajja Kabaka wange. Yala kwebaza okutugoberera okuva twatandikira okutuuka kaakano program twejjanjabe ne Hasfa Kalungi n'omusawo wano yeddako. Njagala kwebaza omulodi wa Kampala, okwebaza Harris International, okwebaza Friends of God n'okwebaza Water and Homes Uganda bateekamu ensimbi. Tunaddamu nga tuzzeemu akuume Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangaali. Weebale nnyo Lord Mayor okumpa obudde.